TV kadama gamba nti bosi we amuganye okudde Uganda contract ye yaweddeko oba egenda kuggwaako naye amulaga nti ayina okweyongera okubeera nga akola lwakuba waliwo omuntu ow'olubuto aliwo. Kadama ayagala kugenda kuddayo waka kuddayo Uganda ate nga agamba baadi bagamba nti si mulungi Kadama si mulungi kati yeewuunya obulungi bwe babutegedde ng'ali kumpi kubeera ng'amalako contract ye. Ate ye agamba n'okugamba embuto zino omuntu okubeera embuto kyote kimusigazaawo naye ayagala genda kubeerako nga addako e Uganda alabe ebintu by'abadde akola bitambula bitya n'okulaba ku famire ye. Katulize Kadama ono ku nsonga ye tulabe magezi ge tusobola okubeera nga tumuwa. Alonya oli Kadama TV. Nyebaleko Mr. Kadama TV. Kansubira gye muli muli bulungi. Amanya gange nze Irene ndi Saudi Arabia. Mr. Kadama TV nsaba kunyambako kumpa ku magezi. Najja mu 2019 omwezi gwa kuna nga 26 era nga 26 gw'okuna omwezi ogujja mba amalako contract yange. Bosi wange bulijjo abadde angamba ayagala nsigale nga amukolera naye teibadde byangu, mubaddemu ebizibu bingi nnyo kubanga first year baneegezaamu n'okumpa obutwa nga banfumbira coffee. Naye mbagamba muntwale ku ofiisi. Netwagenda ku ofiisi bankomyawo era mu nnyumba mwe nali nkola. Ne ngamba sina kyakola kangume. Ne nguma ne nkola. Kati abadde angamba sigale nga mukwera mbu ayagala nkola emyaka 5. Ne mugamba njagala kusobola kuddayo waka ndabe ku baana bange. Mr. Kadama TV omukazi nga ngamba kale ngenda kuddayo mwezi ne mugamba kale. Kati lwa wano coronavirus we yagira ne mbanga sina we ndopa sina we nkola ki buli wamu baagaddewo ne batandika okunkozesa emirimu gy'entalimenti kukola ng'okugenda mu ndiga balina endiga balina enkoko byonna nga nze abikola bantwala n'onziwa amazzi ne nseeramu n'emmere bwe kuba kulongoosa byombeera neenongoosa. Mr. Kadama TV nempwira nga neekyaye naye nga mwana engamba kangume sina kyakula kubanga sina wendopa olaba baneegezaamu okumpa obutwa. Saayonna nga bayomba batabuka nengamba kangume nenguma. Mr. Kadama TV omukazi awembadde muzaye emyezi ena nga ngamba ebisaawe baazeemu okubiggala bajja kugulawo bwa 6 ne mugamba kale namulaga nti tekinumye kubanga nga nze manyi nti animba bulijjo mbeera ku Kadama TV bulijjo mbeera ku YouTube ndaba abaddayo naye ye nga ngamba bagenda kugulawo gwa 6 kati teri nyonyi efuluma ate teri eyingira kati gwe sayiningira ddala contract okole ki okuwere ddala ne mugamba nkugambye nakugamba njagala kukola contract emu ngimale nzireyo ewaka ndabe ku baana bange. Mr. Kadama TV lwali lwajuzi ng'omukyala ngamba nti omanyi tinedda nti ogenda tugenda kugwirayo tiketi baba agenze ku ofiisi bamugamba akole test ya corona akugulire ya tiketi ogende n'angamba naye ogenda kudda ne mugamba agenda kudda naye nga nze mutima amanyi sigenda kudda kuba bano abantu balina empisa embi nze mbadde nkola naye ng'oluusi sirya ne mbwira abana abantu bagamba nze nkola siwumula bikibiki naye nga bo bakola mirimu gy'awaka naye nze nga kwe kuli n'enkoko n'endiga naye ng'oluusi sirya kyamisana nga nsibira kyayina kubusi. Neneebaka naye munnange omukazi bwe yangamba bwatyo ne nsanyuka muli mu mutima naye ngamba mukama taasa kibeere bwe kityo nve mu maka muno mukama nga ndi mulamu nveemu nga ndi mulamu. Munnange lwabadde atere waggulo nga mpita ne basista be nga weebali ne maama we nga ngamba mbu maama wange nti mulwadde kati tojja kugenda tubadde tugenda kugwira air ticket ofulume nga 27 ne mbagamba guno omwezi oba ogujja nti guno
Ati kubanga tugenda otandika okusiba mu gwakuna. Ogenda kumala kontrakiti nga tusiiba awo okundi tekola. Office tebagaba air ticket. Nemugamba tebagaba air ticket n'angamba nti ye. Nemugamba nga we naagira ate waliwo abajjanga mwatandika okusiba naye ng'abaana bayingira. N'angamba nti bidi bibiri bya dda anti ono kolona waali. Nemugamba kale bajingulire. Mbandi awo maama we ng'ajja ng'atandika erereere ng'ayogera mu Luwalabu ng'amubabuuza nti agamba biki. Ng'agamba mbu toddayo anti mulwadde sigala ng'okola ogenda kugenda gwa musanvu anti ne sisita wange wuno omulaba ali lubuto anti otuyambeko ogenda kuzaala gwa mukaaga. Nembuuza madamu wange eya tiketi gundi ekama yange egamba nti egwako ddi nti mwezi gujja. Nemugamba nti gwe tulaba ng'overstay emyezi ena. N'agamba nedda tugenda kulinyiwalinga. Tugenda kulinyiwalinga baba agenda anyiwalinge. Nemugamba nti nze njagala kuddayo kulala ku baana bange. Saagala bya kulinyiwalinga. Njagala kuddayo kulaba ku baana bange. Ndyoke nkomewo saagala bya kugamba mbu mulinyiwalinga. Akakodyo kebaliko kakugamba nti ndinyiwalinze kati ndina okuddamu era mbakolere. Okitegeera. So sigamba nti bali mu kulinyiwalinga nze ngende ate nkomewo. Nedda bo kye baliko baagala nze mbeere wano. Nkole kontrakiti egweko era neeyongereyo nga nkola nga bwe baagamba nti myaka etaano. Ekyo nkitegeera ng'omu nti bano balina engambo. Ng'omu omuwala angamba naye lino ogenda kudda nti ye. N'angamba nti anti sisita agambye ayagala omaleyo kontrakiti atuddemu okole. Teri kugenda mpaka ng'omazeeyo kontrakiti y'ogenda okwenyiwalinga. Nengamba nedda n'agamba sirika agenda kukuwulira. Ye bw'agambye. Mr. Kadama TV njagala ku magezi. Gana amaka ndi mukulu wa Katonda bannange Mukama yanyambye zina ali sisubira nga nsobola okutuusa essaawa eno nga akyali maka muno. Okukola we naye nakajja wano nga baagala nkole mu nnyumba ssatu. Kati ekyo olwalwala ne kigaana kati ndi kundigana nkoko Mr. Kadama TV. Mpulira nkoye ekifuba kinnuma bannange okusindika wilibalo. Eza kazambi w'endiga n'enkoko n'osindika ng'oyonja ebiyumba mpulira neetamiddwa okukola njagala naye bannange era kirina komawo Mr. Kadama TV nkole ntya mpe ku magezi omukazi anesibidde kyuka yabadde angambye nti bagenda kungwira kati ate babikyusiza nkoze ntya. Mr. Kadama TV gana amaka baneegezaamu okunzita. Ekyo kipapulo kye nkusindikira ekyo ekiriko kofi ekyo. Mwe muli kofi bwe baafumba ne bateekamu eddagala. Nabagamba nze sinywa no kofi sinywa gaawa. Era nga bakimanyi. Naye kyansigwako ebanfumbira n'angamba mpunywa ombwire oba nfumbye bulungi. Ne mugamba omulala aliwo gw'ofumbye gw'ongamba nti nze ndabe nga mulungi. N'angamba nti nfumbyewo butini nga njagala kulaba oba gwe onangamba nti nfumbye bulungi. Ne mugamba naye nga nze nakugamba nti sinywa bino. N'angamba nedda nywako yadde butini. Ne ngamba oke. N'afuluma mu kiyungu mwe twali n'agenda. Nze ne nkwata ekikopo ekyo ne nkifuka. Nefuka ebyo bikofi byali mu nsinki. Kyokka jjukira ekikopo kye yanfukiramu nze wano bamboola siira ku ssowaani zaabwe sinywera ku bikopo byabwe bampa pulasitiki bye nkozesa nze wano. Egiraasi ey'amazzi n'ekikopo kya kyayi pulasitiki bye bampa era sikwata ku byabwe naye kwo neewuunya nga banfukidde mu kirungi ku ebyo bye bangaana okukozesa nze. Nenfuka mu sinki nentula kyayi kiba batayaka majaani mangi nga yenna addugala afaanana bino byafumbye bikofi. Nenfuka mu kikopo najja n'ansanga ng'ananze kino ekikopo kyampadde. Nemugamba nedda nafuse mulimu yange ngenda kunywa. N'angamba mbadde manyi nti wafuseeyo. Nengamba nedda nafuse wali mu kikopo era nentuula ku mmeeza nenywa n'alowooza nti nywa bino byampadde naye nga nze nywa kyayi. N'agenda ye banne n'abagamba nga Shagala bw'ali kunywa ki kofi. Neemala okunywa nenjoza ekikopo kyange neetuula ne bangamba genda weebake kasita emirimu giwedde. Onaakola enkya genda weebake. Bulijjo ne bakasaawa nnya naye kuno bangamba ssaawa bbiri genda weebake.
Ferugenda kumukuchala naye tebagenda kuchala bali awo bakakubanga nange sebaka nale waggulu nga mbawulira nga gye bali nga nkuuta bayibuli yange ensoma naye omukazi we nakeera ku makya bulijjo mbadde nkeera nga beebase olumala okusaala nga bagenda beebaka naye nazuukuka ku ssaawa emu kitundu namusanga atudde n'aneekanga n'angamba alinya ozuukuse nti nzuukuse n'angamba koyes nemugamba ndi bulungi ate kiki n'angamba oli bulungi nemugamba ndi bulungi n'akwata essimu n'akubira sisita we oli boosi wange kubona yampa kyayi sisita wa boosi wange nkola eno waawe boosi wange gye yandiita gye nkola naye sisita we ye yampa kyayi kati n'amukubira n'amugamba shagaala shagaala nawuliranga shagaala shagaala wayitayo eddakiika nti ninga boosi wange naye atuuka ng'angamba erinnyo oli bulungi nemugamba ndi bulungi n'angamba anywedde kofi nemugamba namunywedde n'angamba nedda tebamunywedde nemugamba nti buuza sisita wo n'amugamba kitofu yanywedde n'amugamba nti namulabye ng'anywa kati ne beewunya lwaki saafudde so misita kadama tv nsaba kunyamba bannange nsobole okuva mu maka muno byonna mbadde mbigumidde ng'angamba kasita oluvaako terudda nkitwaliriza kati ate mbuzayo mwezi gumu bali kumuneekyangako mbw ate nziremu seninge mbakolere bannange mpulira mukama ansaasire ansaasire bano abantu tebalina omulubu baagala emmere olya nga bamaze okugikwatamu wewenyala olwoba oyigenda kusiiba njala oluusi ne balya ne bamala ku siniya baba bateeka ku siniya wamu ne baliraawo tebanaba mu ngalo bano omuze gwe balina bamala kulya ne balioka banaba mu ngalo batumbaavu bazibu ebiseera ebimu nze mbadde nsiiba njala era oluusi nga mukama kamale gasiiba ng'abalokole ebasiiba nange kansiibe kuba ndi mulokole kansiibewo nineesiibirawo naye ate bwe nsiiba ne bategeera nga nsiibye bannange olutalo oba bategeera batya era bwe nsiiba bategeera nga nsiibye babeera ku bunkenke ne batandika okutabuka balina agantutu gaabwe endowooza g'enkuba naasanyuka nga ompadde ku magezi naye nsaba buyambi bannange nsobole okuva wano kubanga yabadde angambye ngenda guno gwakusatu ekitegeeza nga ogwokuna gugenda kufa sigenda kugukola nga nze tekinnuma kubanga empeera gye nkweramu sinnungi nabadde nkiikiriza naye ate kyamaze enviiri ku muntu ate okunekyusaako ne bagamba teri olina okukola oddeyo gwa musanvu ate olwo najja nangamba nti bagambye ogenda kuyiniwalinga osigale ng'okola teri kuddayo sisakadama tv nkoze ntya nze munyambe